olwaleero Kyagulanyi ne bana NUP abalala batandikidde mu tawuni y'e Musita mu disitulikiti y'e Mayuge gye basanze ng'abantu bakungaanyedde okubaaniriza. Wano we basimbudde okwolekera tawuni y'e Mayuge. Buli tawuni esangibwa ku luguudo lwa Musita Mayuge nga Lugolole, Bufulubi n'endala abantu obwedda bongera kukungaana. Abantu batambuza ebigere okuva e Musita okutuuka mu tawuni y'e Mayuge era ng'olugendo luno luweza kilomita 13. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso wakati mu bukuumi era nga abakuumi ba Kyagulanyi abakulemberwa Edi Mutwe bakola ogwabwe kyokka n'ab'ebyokwerinda babaddewo. Kyagulanyi ng'ayingira tawuni y'e Mayuge kibuza omukombi. Wano bamuwadde engoma gy'akubyeko ekitamudde abeeno. Mu tawuni eno y'e Mayuge, Kyagulanyi agudde ofiisi z'ekibiina. Bano olukungaana balukubye mu kibangirizi kya Masjidi Jamia. Abakulembeze b'omu Busoga boogedde ku bizibu ebiri mu kitundu okuli okugoba abantu ku nnyanja, ensoma embi, obwavu n'ebirala. Enanda yagitwala bakubya abantu abayise. Omusaayi yakubona ng'oli kuwaawo ajja mu maiso ng'ekanuuna. N'olw'ensonga eyo tuli kwenda okubategeeza Robert Kyagulanyi Sentamu najjo tukwakula kw'enkondo ku mubiri tube n'emirembe. NUP kyeyenda ni pulezidenti waife okubona nga sente tisigala mu Busoga ng'atunde twafuna mu bikando. Bano Abasoga nenda okubeebaza nti tukoze political statement olwaleero. Kyagulanyi ng'ayogerako eri abantu beena abategeezezza nti ng'akuta obuyinza agenda kuddiza abeene ennyanja basobole okwebeezaawo. Nga tumaze okuba mu 7 order number 1 amagye gonna galina okuva ku mazzi abantu ne badizibwa ennyanja yaabwe. Ayogedde ne ku ky'okugonjoola ebizibu ebiruma ekitundu kino okuli obwavu, bbeeyi y'ebikajjo, ebyenjigiriza n'ebirala. Nga mu Uganda yonna, mu East Africa yonna, mu Africa yonna we wasinga abaana abato abatannaba kwetuuka abazaala nga tebannaba kwetuuka wano mu Busoga. Wane Busoga we wasinga abantu abaavu ne Museveni yajja wano neewuunya. Abakulembeze abalala mu NUP basanyukidde obuwagizi bwe bafunye eno. Tuba balina favor Kyagulanyi Sentamu pulezidenti wange alina favor. Abantu badde sirabangako bantu nga batambula mayiro 20. Mayuge yabeera number 1 mu Uganda yonna okukubira Kyagulanyi akalula ka waggulu nnyo percentage ya waggulu. Mutwaniriza bulungi, mwaniriza pulezidenti waffe Kyagulanyi ate mwaniriza enkyukakyuka. Kino bulijjo kye tubagamba bannayuganda tewakyaliwo ensonga ndala yonna lwaki tufuna nkyuka. Kyagulanyi agamba nti kaweefube gwe baliko wakujjukiza bannayuganda okwenyigira mu kugonjoola ebizibu ebibanyiga ng'eggwanga okutwaliza awamu. Ono atuuseko ne ku mwalo gwa Bwonda era mu disitulikiti y'emu nayo abantu beeno bamulaze essanyu. Jumakiriya, NTV, Mayuge.